teriatala muwa mu Buganda ne Kabaka alamuwa. Naye olw'okuba wano mu Uganda mulina amalala buli omu amanyi buli omu akola ki. N'olwekyo zijja kuba nga biri endless mulangira bulangizi. Tebitukosa nga ffe Abaganda. Sikye kyokka si Baganda bokka bitukozeseza ne Buganda ndowooza 80% bagiggyewo. Kwaniriza Nzirubega Ibrahim Kasinga. Waliwo ensonga gye njagadde okubeera nga gabanako nammwe gye nsanze. Kwaniriza Nzirubega Ibrahim Kasinga. Waliwo ensonga gye njagala okugabanako naawe gye nsanze mu mboozi ze tuzze nga tukola ez'ebyafaayo mu bantu ab'enjawulo naddala okuva mu baazirwanako Abaganda. Ensonga awo yavudde ensonga eno endeetedde okubaako n'ensonga endala ezenzijja mu nsonga eyo. Ensonga eyo ye ya bantu abo abaazirwanako bavaayo ne bagamba nti bakubira Pulezidenti Museveni omulanga okubeera nga nate abajjukira kubanga baalwana ne baleeta gavumenti eno mu buyinza. Ekintu ekyo bangi bakyogerako era mu kukyogerako ne mbabuuza ensonga lwaki baagenda okulwana. Abantu bano buli boogera ensonga yabatwala okulwana abasinga bonna bakugamba nti mbutuufu tebaagenda kulwana kubeera nga baleeta musajja mukulu Museveni mu buyinza. Wabula baalwana ensonga esooka lwakubeera nga beewonya ekibambulira ekyali kiguddewo. Ensonga eyokubiri ey'okubeera nti baali balwana okuzaawo Obwakabaka. Era abatono abaasobola okubeera nga batuukirira musajja mukulu Museveni ng'akyali mu nsiko ng'akyali Ssaabayeekera okukakasa nti ddala mbutuufu baamubuuza nti okulwana balwana naye olutalo we lunaba luwedde Kabaka agenda kudda bagenda kuzaawo Obwakabaka. N'abagamba nti ye talwanirira kuzaawo Obwakabaka, alwanirira kuzaawo mirembe mu Uganda yonna. Naye emirembe ginaaba nga gizzeewo bwe banaabaagala okuzaawo Obwakabaka bazzeewo kuba ye takiinaako buzibu. Ekindeetera okwebuuza nti Mengo yali ebadde kaawo n'ekirowoozaako eky'okubeera nti abantu ba Luwero Triangle emitwalo n'emitwalo gyafa lwakubeera nti baali balwana kuzaawo Bwakabaka kubanga bangi Museveni baali tebamumanyi. Abantu b'omu bitundu eby'omu byalo ebyobufuzi si bye baaliko, byali Kampala nga mu kyalo tebibakwatako. Naye Museveni bw'agenda n'abasaba mumpe abaana tulwane, abataka baawangayo abaana abo okubeera nti balwana bazzeewo obwaki Obwakabaka. Era tebakironzalonza nakati abantu abakulu bakyakyogera abaali mu lutalo. Abantu abaafa mitwalo n'emitwalo, abamu baali tebalwana naye mwalimu abaali balwana nga balwana kuza Obwakabaka. Mwalimu n'abaali bawaayo ebintu byabwe nga babiwaayo babiwa abaana baabwe basobole okulwana Obwakabaka buddewo. Mazima gali nti Obwakabaka bwaddawo yadde tebwaddawo nga bwe kyali kisuubirwa oba bwe kyali bwe baali baagadde Obwakabaka obwo bubeerewo. Naye Mengo Obwakabaka bwa Buganda bujjukira abantu abo abaafa kuba abaalwana nti kye kimu ku kyaviirako Obwakabaka buno okuddawo. Bwe baba nga baali babajjukiddeko osobola okunyamba n'onzijjukiza oba n'ompabula. Nze nsuubira nti abantu bano yesi bakubira musajja mukulu Museveni omulanga abeerenga abawa kuba bamuyamba okumuleeta mu buyinza. Era ng'ebiseera ebisinga obungi yalimanyi n'okubagamba nti mwalwanirira kuzzaawo mirembe gyaddawo temumanja era tetwakola ndagaano. Okiwulidde? Naye ng'Obwakabaka bwa Buganda bwo bwali bubaddekawo ne bukirowoozaako nti abantu bano baalwana era be bamu ku baaviiraku Obwakabaka buno okuddawo. Kirowoozaamu kuva mu mboozi ze tukoze oba ze nzize nga nkola n'abantu be nzize nga njogerakokko nabo kubanga bazze bakyogerako ati baali balwana kuzzaawo Obwakabaka. Kati n'ekyo ekyo kintuusa ku nsonga endala ey'okubanga nga nze ndowooza yange nti oba obukulembeze bw'e Mengo ensonga ezimu tebatera nnyo kuzitunuulira nankaliriza naddala okubeera nga
munzanya y'ebyobufuzi kino kintuusa ku kintu ekiriwo olunaku olwaleero nti otuuka otya okubeera nga bargaining power yo bargaining force gy'olina mu gavumenti eya wakati kubanga fena tukimanyi nti National Unity Platform yajja n'etwala ebifo byonna kumpi mu Buganda ebya NRM mu balamu bibale nga kimu ba bibiri eyo yali efuuse bargaining power oba bargaining force ya Buganda emabegako bargaining force yali ya NRM nga mu Buganda bawagira nnyo NRM ngeyo ya bargaining power kyekintu Buganda kyeyimirirako n'egamba nti Buganda ekuwagira bewagira gavumenti yo tuwe kino oba tuwe kino oba tetukola bw'oti tujja kugamba abantu bakukyawa kati NRM ne bagikyawa National Unity Platform nejja ku mmeeza bwejja ku mmeeza automatically ebeera bargaining power bargaining force oba ekintu ekigenda okuleetera obukulembeze bw'emmengo okuyimirira ku bagambe tulina kyetulina naffe kiikino lwaki totuwa kino okusigala nga abantu bakyakwagala politics bwatyo bwakola regions bwezitambula kwabo bwotunudde regions ez'enjawulo ezikyatambulira ku bukulembeze bw'ennono bwezikola bwoyambuka mu mambuka g'eggwanga lya Uganda mu Northern bwene webeera by election bakyavaayo ne babeera nga abakulembeze b'ennono babaako okusalawo kwe bakolera oluusi enkya n'eggulo balaba nga basituka okugenda mu State House okusinkana president babaako n'ensonga kubayimiridde kimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri bwe yali ng'ali mu kutuuzibwa ku ntebe y'abajjajja abo bakuna mulondo alina omukukutu gw'ebbaluwa oba ekiwandiiko kyakwata n'aba pulezidenti Museveni ekyali kikakasa kitajja kweyingiza mu byabufuzi nkimanyi bulungi nnyo naye ekyo tekitegeeza nti tolina kuteekateeka kulaba eggye lyo kubanga Ssaabasajja Kabaka eggye lye oba amaanyi ge gali mu bantu Buganda ino kutwaliza wamu si Ssaabasajja Kabaka yekka n'abakulembeze abasigadde ab'emmengo bali balina okukimanya nti amaanyi gaffe kakati gali wano wetugenda okusinzira okubanja ebyaffe n'okuteeka gavumenti ku nningo kubanga tubako ne bye twezza n'okubanga tubako ne bye twezza oba ne bye tufuna okuva mu gavumenti naye ekyokuleka omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ssaako n'omukulu Mpuuga babeera nga beeyuza Obuganda ne bubanga obukulembeze bw'emmengo ne bubanga obulina sayidi emu gye bwekubidde sayidi endala ne batagifaako ndaba nga kino kyongera kunafuya bukulembeze bw'emmengo kyongera okunafuya obukulembeze bw'emmengo eyo yendaba yange y'ebintu kino nno kyantuusizza okubeera nga nabadde ndowooza okwogera ku nsonga eno ekintuusa okubeera nga mbaako mukulu gwe neebuuzaako okuva emmengo era kyaddaaki nagudde ku Oweekitiibwa yali Katikkiro wa Buganda omukulu Dan Muliika ne tuwayaamu ne mbaako ebibuuzo nga ebiri bisatu bye mubuuza ku nsonga eno era nga sinaba kweyongerayo ku nsonga endala ezaavudde mu interview ze mbadde ng'akula n'abantu katusooke tuwulirize Oweekitiibwa ya Dan Muliika yali Katikkiro ki kyayogera ku nsonga ezo ze namubuuzizza entono bagamba nti amaanyi gabeera mu bantu mu ludda lwonna mu bukulembeze obw'ennono n'obwaffe buno obw'ebyobufuzi okubaka akalulu kati nga nze neebuuza nti kiva ku ky'okubeera nga ffe wano mu Buganda abakulembeze baffe ab'ennono balabika nga tebafaayo kukumaakuma bannabyabufuzi ne batuuka okweyuza nga kirabika tebyafaayo abantu basobya nga abantu naye ndowooza not a police Buganda okusooka ekyawa kigamba obufuzi omuganda omutuufu mpulira omuganda omutuufu buli mufuzi aba musiru tuvuulira nti tulamulwa buki bulamulwa waliyo tunodde mu kigambo kulamula walamula owuliriza oteesa oyagaliza bwekuba okunoonya onoonyereza onoonya kituufu n'olwekyo oba bukulembeze tobeera mu ki mufuzi naye omufuzi
amateka loza nti ateka uteseteke yo alamule teka tondo liteko kubanga likuyamba kuavoidinga kusobya ebyo mufuzi ebyo bwaliteka ayagala gwokole ebibi oyo losobya lubaluyi sambagere mundu n'ebirala ate tabuuza lwaki bwe kino kyasobye nolwekyo mu Buganda sirowooza nti ekyoba otimutuufu kyovola ne Kabaka alamulwa nekimanyi nti tulina n'olugero lugamba nti ne Kabaka alamulwa teri atalamulwa mu Buganda ne Kabaka alamulwa era ne bongerako nti alamulwa Kibaale kuba Kabaka olw'okuba yalina overall powers oba overall authority yandibadde agize naye agenda n'awasa abakyala abannasaza abakabiite n'abalala naye kyebaba bagamba ekiko ekimu nekironda Kibaale yabeera eyo okusula oluusi nasaza ayinza okuga n'ogenda obaogolera weba bwotyo oba naffe otuyisa bubi oba naawe weeyisa bubi kakati otegedde nti okulamula kyekiri mu Buganda naye okujjako nti twabyonoona ne tugira naye ate weewunyina abazungu tebagamba nga bufuzi kubanga ndooza be mba sirimusa obubaaga nti politics is a science of managing society mulimu obufuzi awo edda temuli kakati fe abakumpanya bajja ne batukkirizisa nti omuntu afuga baga nti yerawo bwe yeekyusa bwati nga tolina yera akuba soyinza okuba nga ti olabyewo ekinoga nti sijja kukifuumuliza nfuufu eno naayereddako oba kino takiwuliriza kubanga ye yagambye nti yiraki yerawo tetegereganya ekyo kati owekitiba bambuuza nti abakulembeze ababiri honorable Kyagulanyi ne Oweekitiibwa Mathias Mpuuga buvunaanyizibwa bw'abakulembeze baffe ab'ennono mu Buganda okubawabula bayinza naye mu Uganda kati omanyi nti n'obukulembeze tetukyabugoberera sibaguli basobola naye eyo kesi yali sina y'amaanyi kubanga ye Bobi Wine bamugamba nti waliwo omuntu akoze ensobi ayonoonye ajja okwonoona erinnya ly'ekibiina kyo n'avaayo n'amugamba n'oli oli ye yalina n'okuddamu obulungi yandibadde amuddamu nti nti sente zonna tudde ensonga yabadde bweti era kawayiro gundi mu paalamenti ke kakikoze na so forth then ne badda mu paati ne batuula ne bagamba nti what do we do to cover up this or that enerabika etyo byonna byandigweredde n'eyo munda naye olw'okuba wano mu Uganda mulina amalala buli omu amanyi buli omu akola ki n'olwekyo zijja kuba nga biri endless mulangira bulangizi tebitukosa nga ffe Abaganda si kyekyokka si Baganda bokka bitukozeseza ne Buganda ndooze 80% bagiggyewo wali omanyi nti omuntu bakeera enkya pulezidenti ataleeta kisero kya ttaka n'akugoba ku ttaka yayitawa era n'abanga yaligaba buvunaanyizibwa bwaffe bwe buli bwaffe abakyali emiigi emito anti nze kyendowooza mujja bamawulire kye mwakola ekibi fe twababuulira dda mu 95 okusooka ne tubagamba n'okubaga nti constitution ekoleddwa si y'abannayuganda ne tudde siwulirangayo wa mawulire akiwandiikako lwaki twakyogera ne tubawa n'ensonga lwaki teyali y'abannayuganda y'abantu buntu akati temuyinza kuterera amasemateeka si mutuufu simanyi oba wali muzaale naye mu 95 olukiiko twagamba nti eyo constitution temwabuuza kubanga okusooka kwa byonna bw'oba onookola constitution ebeera wakati w'abannanyini kintu amawanga gaali 15 agaali gagina okubeera mu conference center eyomusiki ye Buganda anyanizo sobagawandiika ku paalamenti bwofunanga time bwe baba tebabiggyeko kubanga kati bagizimba simanyi oba bakyabireseeko buli muntu yeyandireese omubaka oba bagaka si mukiise naye yandireese ki omubaka omukiise n'omubaka byanjawulo omubaka bw'amala okuteesa buli n'oddayo n'obuulira ojjidde abakusindise n'obabuulira twogedde bino ffe tulabye bwe tuti nga nti okay kisookye omuzungu kyayita ratification
oba ratify sigeza nase neba nubava mu constituency zibuli omuna agena na mutamba aniki ya ndongo vi neba sinka nesu ate bomuli mugweba manyi basala vocha wali peche wakirizi ganyi za chila sala u ya kula wanga wakirizi ganyane ku constitution ne nebajaba jonona na nyonti terete tegeri tosola kujitereza bionetu aviva government kuwanga kusoka tetu watu wala delegates seche kitegeza ba nanyini isi sileva deciding tu bale kamu constituent elections na inga zandi badezi kuyamba singa ba nanyini isi sileva asarao na yaka chiko karinobu inza ukulbufu omuntu omu ya karondela ya kateka lagira ulajizu tugenda mu elections 2/3 zange asadi yeri ato manyi 2/3 kezikola mu parliament zezi chusa bulichini ne mukikiriza judicial service commission na yote yetengere dero ne bomuntu bamba mwasabi mugenda gamba yamanya nti ebifo biri mukaga za wandika amanya mukaga nga agawerayo kalika service commission akaga mufuka abali abakoze interview babayita kinana nebajja mu mukaga ne mugambure enze bya nenyi bulemi n'okoteka naye bali be bayita kibuguli kweguli then fundamentals ezo oba toziterezeza kisa difficult thing naye lwokuba ndoza temwakola civic speech kwekikulu kubanga omuntu yenna yakola civic kusana okubuuza rolo ya government eki lwaki tulonda ababaka n'olwekyo osobola okuzuukusa akakazi n'akasajja akakadde okugenda okukuba akalulu kagenda kulonda mukama waako bamuweereza lwatuuka eyo agenda mukama we tekajja buzi n'agamba wano nze nkulembera oba nze nfugawo ezo mwalimu byebuuzi tetubyebuuzanga nze ndowooza nti kyekimu ku bitulemeseza naye ekyo kyetaaga civic education singa sinsena erimu civic education n'ebitukolebwa akati gwe bwolaba lwaki bwoba omusuubuzi olina agenda wa president lwaki mwamwala awinga okulonda ba minisita papa sike yamulagira kubanga afune ba technocrats mu buli field bweba nga heresi mumanya nti ejja kubaayo basaberijja ku nakati bali boyogera nabo bwandiyogedde nabo abategeera n'omulimu naye lwaki osuubira president to know each and everything president ya coordinating the talents to work together sibaguli bweguli kubanga ye bwaleeta nankani pwesa ayagala amanye omusuubuzi akolagane n'omusawo omusawo akolagane n'omulimu n'egundi byonna bisitambule ekimuteesaayo naye si kuba nti ali exceptionally sharp wewala okuluma ensiri nga tonnaba kwebaka mu katimbako ng'okozesa Roba Free Mosquito Oil Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Friaka Ewandegeya Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City okumanya ebisingawo ita ku noti 7722 421 2385 ne noti 7722 421 2385 oba ku www.ropafree.com. Ne waliwo ebibuuzo bye tulina okweddamu buli awulira nga wali agadde bwoba oyagadde okweddamu ekibuuzo oba okukibuuza omulala gaffe abantu kubanga ffe tutambulizibwako ensonga kuba ffe tuliwo abaliwo baavaawo bwoba oyagadde oyinza okubeera ow'eddembe okubaako ekibuuzo kyoweddamu oba kyobuuza ensonga endala kiki ekigaana musajja mukulu Robert Kyagulanyi ne musajja mukulu Mathias Mpuuga okutuula ku mmeeza emu ne bagonjoola ensonga kiki ekibagaana kiki ekigaana abakulu mu Buganda mu Uganda e Mengo okuyita abakulu bano bombiri ne babatuuza ku mmeeza ne bagonjoola ensonga kiki ekigaana Katikkiro Mayiga Katikkiro wa Buganda eyasisinkanya Pulezidenti Museveni ne Ssaabasajja Kabaka ku mmeeza emu
okubeera nga atuuza abakulu bano bombiriri ku meeza, ensonga ezo ne zigonjolwa. Ki ekibagaana? Kubanga sikugamba nti ajja kuba ayingidde mu byobufuzi, wabula ajja kuba ali mu kuwabula nga Oweekitiibwa Dan Muliika bw'agambye abantu baakulembera babaatwala mu Buganda. Ki ekimugaana? Kiki ekiremesa abantu abaalwana abaali mu nsiko ne balwana nga balwana olw'okuzzaawo Obwakabaka, okubeera nga tebawogerwako mu Buganda, okubeera nga emmengo tebawogerako, okubeera nga tebatwalibwa nti mpagi nnene mu kuzzaawo Obwakabaka? Gavumenti wakati n'ebeerabira, mmengo n'ebeerabira, ne basigala bokka. Tuyinza obutabaako na bye tubawa, naye okulaga nti kye baakola kya ttendo oba ky'amaanyi okuzzaawo Obwakabaka. Sibira nti mmengo yalibadde mpagi nnene nnyo ku nsonga eyo. Okubanga abantu abaafa wabeerawo ekijjukizo ekiraga nti abantu b'omuliweero triangle bwe bati baafa. Lwaki baafa? Bali balwana okuzzaawo emirembe mu Uganda n'okuzzaawo Obwakabaka. Kwayo yali ensonga enkulu bonna abasinga gye baali bawa balwana kuzzaawo Obwakabaka. Ebyobufuzi baali tebabimanyi, musajja mukulu Museveni baali tebabumanyi. Ensonga endala yavudde mu interviews ze tuzze tukola. Abaganda tebaagaliza, Abaganda tebeeyagaliza. Interviews zizo n'ezisinga ze tukoze kibaddemu. Ensonga y'Abaganda tebaagaliza, si gavumenti tebaagaliza buli muntu. Tebeeyagaliza nga bo Abaganda. Naye ate banguyirwa okusembeza abantu abalala abatali Baganda. Abakulu ekyo bazze bakyogera luno. Lwaki bo nga bo tebeeyagaliza? Eyo nsonga nkulu nno nayo gyeetaaga okubeera nga ogiddamu, bw'oba oyina ansa yaayo, bw'oba oyina solution yaayo, bw'oba oyina kyonna kyoyinza okigambako. Lwaki kivuddeyo omuntu ataliyo mu abatali babiri, interview etali emu oba etakoleddwa mu kitundu kye kimu nga bonna bagamba ekintu kye kimu? Tebeeyagaliza, tebeesigaŋŋana Abaganda. Nsonga nkulu nnyo. Kino kiyinza okuleetera okulowooza nti oba obukulembeze bwaffe obw'ennono obw'emmengo tebumanyi kukolamu mulimu bantu baabwo okubeera nga babukuma okumala ddala mu nsonga z'ebyobukulembeze ez'ebyobufuzi, okumanya nti abantu yes okubalabirira, okubabuulirira nti mukole kino na kino, kubalabula okubeera abalamu n'ebisigadde kintu kikulu nnyo. Naye waliwo ekinyusi eky'okubeera nga mumanya nti geemaanyi, nti geemaanyi ye force, ye bargaining power eriwo. Eky'okubagamba okubeera abalamu, okubeera nga balina ssente n'ebisigadde, akaseera kayinza okutuuka ng'ebyo si bye mwetaaga, nga mwetaaga ddoboozi limu ku nsonga y'ebyobufuzi, ku nsonga y'obukulembeze, nga tekiriiwo. Ky'ova olaba bo bannabyabufuzi beefuula we babeera eno bakola byabwe eri baddayo okwegatta bwegatta nga waliwo ensonga egatta Obuganda, naye ng'ate n'eno bye bakola ebyabwe bigasa Mmengo wa Buganda okutwaliza wamu. Kwe babeera mu Paalamenti nga waliwo etteeka erireetebwa nga likuba Obwakabaka, bajja kweyawulamu, abamu badde eri abalala badde eno. Okitegeera? Naye ng'ate waliwaddewo eddoboozi limu. Omuntu omu ayinza okuba n'agamba nti obukulembeze obw'ennono obwo obuwangwa tebusaanidde kubeera nga bwengeza mu nsonga z'ebyobufuzi. Sisuubira nti eyo ndowooza eri logical, kubanga obukulembeze bw'ennono obwe bw'obuwangwa byabufuzi, nkola ya byabufuzi. Wabula olina kubeera ng'ozannya otya ebyobufuzi ebyo, yadde bagambye nti tolina kubeera nga weeyingiza eno oba eno, olina kubeera ng'ozannya otya ebyobufuzi ebyo. Nsuubira nti mu Buganda abakulembeze baamu kikyaganya okuviira ddala emabega nga tufuna obwetwaze, tetulina bakulembeze bamanyi kuzannya byabufuzi. Tutazimba bantu bamanyi kuzannya byabufuzi. Katandike ku Robert Kyagulanyi Ssentamu, bwe yajja okuyingira mu byobufuzi bamulabanga bw'amaanyi. Aba gavumenti, aba regime, aba NRM bamulabanga bw'amaanyi, bamulabanga bw'amaanyi. Wabeera ow'amaanyi, kyemmanyi baatuula ku mmeeza ne bagamba ono tugenda mukkakkanya tutya.
chovola ba DP, FDC, bagendo gira mukalulu, nga munda boba taniso kubeda nga beyuza. Akalulu kagwa nga NUP ewangu bifo biyitirifu nyombi tundu bitali bimu mu Buganda, mu Eastern Uganda. Chemanyira enarimu ya damu netula kumeza. Abajitekira tekira banini bayo. Badamu ne batula kumeza. Badamu ne batula kumeza. Nibagamba. Mchichino tugenda kubedanga tuchimenya amenya tutia. Amanyi tugenda kubedanga tukakakanya tutia. Sulo kwekanga nga yonsonga luachula bibiri mchimina NUP. Nimu Buganda yono kutualiza wamu. Kubanga batula kumeze emu nibagamba. Tugenda kubedanga amanyi gano tukakakanya tutia. Estilo woza. Nchoba mengo. Buyalaba nga NUP resa amanyi manji nyo. Mu Buganda nadala. Nchoba Buganda yatula wansi. Nibagamba nti amanyi gana agaze. Gatuyamba tutia. Ngobu kulembeze. Bwa Buganda. Ngobu inune bwa Buganda. Okubeera nga tubanje ebyaffe bye batannatuwa. N'okwongera okubanja ebintu ebirala bye twetaaga. Okubeera nga tuteekawo. Naffe tubeera ne. N'amaanyi ku meeza nga tuli mu kuteeseganya. Kyesimanyi oba kyakubaganyizibwako ebirowoozo. Naye ng'ate bwe kirina okubeera kubanga yebeera pawangeze nga mulina okugikozesa. Kubanga gye mubadde mulina eyeNRM evuddewo. Minangeri gye mugenda okubeera nga mugizaawo. Obukulembeze bwennono bwe buto bulina okubeera nga bukozesa advantage ku ludda luno lw'ebyobufuzi okugenda mu maaso. So baba nga tebatula ku meeza kukikola ky'ovula bange ebintu byongera kwonooneka buli kadde. Kati amaanyi ibabadde balina ag'ekitole aga NUP galabikanga geyabuluzaamu ebiwayi. Kakati amaanyi agatula ku meeza obanja ebintu byo byobanja ogenda kugajjawa nga tufuddeeyo kubeera nga bako mulimu gw'okola. Oweekitiibwa Daniel agambye nti tekikosezza bukosa Buganda wabula ebitundu 8-10 bya Buganda birabikanga byo. Bimenyese. Saba kulira kundowooza yo ku nsonga eno. Bukulembeze bw'emmengo ku ngeri gye batakozesezza mu mukisa gw'amaanyi oguzze ku ludda lw'ebyobufuzi oba ne fuusi ebyobufuzi. Okubeera ng'eyongera okwenyweza nga bwo Bwakabaka. Tunuulidde Bwakabaka bwa Mmengo olw'ensonga nti interviews ze tukozeza abasinga Abaganda bazze babaako ensonga zibakuunako ez'Emmengo. Bali balwana kuzzaawo Bwakabaka naye Obwakabaka bulabika nga bwabeerabira okusinziira ku nze yadde bali balwana ne kuzzaawo Bwakabaka naye tebalina se yonna tebalina ngeri yonna gye batuuka mu Mmengo bakuwabula oba kubeera nga bawulirwa n'akatono. Walabika nga watali yadde amanyi munne lunaku olwaleero. So endowooza yo gye nkusaba bwe kiki olowooza ku nsonga eyo ki kye tuyinza okukola ki kiyinza okukolebwa? Zerubega Ibrahim Kasinga, kwa gerezo kubeda okulungi, na kumina mpeda kumkumile.